ampuliriza tukyali ku kikumi mumusanvu katonye ze mwenda parlfm tukyayungirayo mumaaso okulaba nga ate tutambula nensonga yaffe ekwatagana ku kutekateekatukirudeko olwensonga songa nene sintono sikoyinza okuba nga omumunyamu noberanga ogenda mumaaso wabula nsonga etaga okubanga eyonyolwa omuntuali eyawuliriza bolaokba tegeratukmbe kunsona eybamayi na batutege btugamba nti kikakata kumusajja oluvanyuma lwokuwasa omukyala nti singa bavude mbulamu bwensi otekeda okubanga gekenyni goimirrawo kubikwatagana nmaziika buli kimu kyona eyo ndaba kusaidiemu naye atira waliwo nendaba endala era ku bamanyi abalala group eri endala gyetwala byyaddeko abamanyi bamirundi esatu ku saidi imamu maliki saidi ima ya imaamu abu hanifa ne saidi eya imamu ahmad ibn hambal eno abatugamba nti inantajhiz wa takfinu zaujati wa tajhiziha la talzamu zauju mutlakan

olwo yatekeda okuba nga ate atoolo kitegeeza nti omusajja tolina wobukidde nsonga eno oebazyo mpira agsabagza gyoli alamakun fala bit mal lmuslimin bwabanga talinatutugenemnkynnn bwaba talina oyo amulabirira yalina obuvunanyizibwa obwo bwaba nayi talina tuletugendemuereu tusobole kuba nga tufunayo akasente natresury tugirina naye wano tulinawo uh, salam charity eh, tulinawo uh, house of zaca yes byebiyinza okukola okugezagezako kulaba nti bituyinza kuyambayambako katono kumbeera eyo naye nga tebiri fomo mugamba nti oba eh, byebiri mulzama ala thalik ti byebitekedwa kubanga bikola ntekateka eyo eh, famaly wa ila faala man alima haluha min almuslimina bwekiba tekisobose then katoya bamanyi embeera zomuntu oyo oba manyi embeera yamakaago ayambeko nga bwekiba kisobose wailaihi dha bad lmalikiya kusaidia imamu malik olwo balina ebigambo bibiri kuba ekyasoose bakyegasseeko nekino era waliwo abamu abakyegasseeko washafiiya nekusaidia imamu shafii nebajjawo fi ahad lqaul alwajhaini mumuzimu kumbeera ebiri oba kubigambo ebiri wahuwa almadhhab inda lhanabila

lilmadha litamkini min alistita bagamba nti ensonga yokuba nti kimukakataku yali li, saa, mchalo, mchalo yu, Ataku, wali eri nga yakamuwasa kubanga ekyo yali akakatibwako okulabira omukyalo oyo gibekwataku wali hatha taskutu binadha binushuzi watalaki elbain kubanga ebintu bino singa omusajja akeera enca nabeera nga yawukana ndi mukyala we bo bakigeragerana aba takakakatibwako okubeera nga atamulabirira

wa bujuli zubaina kun songa wa sadallu bidhalika uh, istidalu hadha mardudun <laughs> nao bila bangambo tufu wolo woze zenyo kale reasoning na ila bugendo kulaba muntu ya hadha al istidalu la yaliq eh eyinzo eh, na muzinzi eh, eh, kali katugende kuchigambe chyo kusatu inna mu'na tajhiz au takfini zauja wa tajhizi hatalzamu zauju idha kana mu'siran batutegeeza bano nebatugamba nti omusajja okubanga akakatibwako obuvunanyizibwa bwokutekateka mukyalaw nfnmusajabamugagga kibakimukakatako rv fainkana musira naye ate singa kisangibwa nga talina fala talzamuhu olomunange naye amsaja weralaanaklna aula yetag te nkjni kubanga ayambibwa olkitegeza kia kimuudeo hatha kaulu mutawasi wahiya kaghairiha min amuslimin olo omukyala basigadde ngalinaabasiram aalala aa ahba hafiia wlhanabila fi aulin imamafmaafa aawasaa imam ahmad bn hambal a ebigambo byamirundi esatu babegattako bagenda nabo abisuula ببكي لذا أنت بسقالة بكولة تنغم بها بل يتوب جلس يكون صنع يوشي تنغم بها ويستذل بقوله تعالى الله سبحانه وتعالى قامت لينفق ذو ساعة من ساعته ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها سيجعل الله بعد عسر يُسْرَى سورة الطلق الله سبحانه وتعالى أَوْ الله سبحانه وتعالى لقيله abalina obusobozi bakwatemubusobozi kusinziakubozi allah subhanawataala bwaba wadde so omwami aja kukwata ku ekyo allah ku busobozi bwamuwadde bwajje okusobola kyajja okusobola abaere ngaawayo ekyo kyasobodde waman kudira alaihi riskuhu faliyunfik mima ataho llah singa aasangibwangu omuntu allah embeera yali yagikwatamu si muntu wansimbi oba amakusi mugagga ali awo mutawasita oba nokuba talina mwavu naye nga asobola kasobodde katonda oba mitwalo gye etaano oba ebiri nga gyasobola okunoonyayo nayongerezako nebamuyambako fabihi fabiha waneima kyabakwata kyabawayo la yukalifu llahu nafsan ila ma ata allah subhanahu wataala takaka mwoyo kusuka ku busobozi bwagwo tagenda kuvunana bukubeera nti mukyalawo teyakolaki teyaziikibwa teyakolaki nga ate wali tolina nedda nolwekyo sayajcalu llah bada ausri usira oluvanyuma lwokuba nti akaseera kabadde wakobuzibu allah subanataala eraasobolaokuba nga ataleetawo embeera enungi bidalika noolwekyo obujulizi banafeb wlwaju min alaya annahu laisa min alishrati alhasanati an anyatruka zaju zaujatahu biduni tajhiz

bedali anahu yarithuha wayarithuhu nolwobujulizi obuligawo wasigalawo athur kuba tuli kubusiko esaawa zino omukyalo oyo avudde bulamu bwensi athar esigalawo egenda okuleeta omusajjayoanafunanymkyalonbn wabadeo alatzajiya ntfmdeyawatuasiluhu omukyaloyo anaza omwami yo sin de bwensi nomusajja akirizibu okunaza omukyalo oyo

agama nti antulzima hubidhalika idha kana mu'siran si cha mpisa era si kirungi mtu kubera ngate chimuka kasabuga chisobola iz la yukallifu allah nafsan illa ma ataha kubanga illa illa wusaha allah subhanahu wa ta'ala taina mtu inagwa kakasako tamlaza makonsonga tola ne hijja nebo fanga tujikozinga tolinda tujiko, busobusobu nani bwa nayate gwazilina nogano jikola gwo gendo al rabe ekigambo ekyoknaku nsonga temwerabira kyetuliko ensonga egamba abamanyi balina endaba ezenjawulo kuomuntu aafudde nga mukyala naye nga alese b abaakakatibwaatekate omukalayo umaziikage oba ebyo byona tugeza na tutnulia mungeri na tubirambulula muberfanak bwetyo agamba nti inkana zaujatu au zaujatu musira singa omukyala abeera talina fala yalzamu zauju munatu takfiniha wa tajihiziha si ku musajja okubeera nga akola ki yayimirirawo ku mbeera efanana kadu bal yakunu dhalika min maliha omukyala wabalina yateekeddwa okuba nga bijjibwa mu wa inkana ti zaujatu musira ate omukyala bwabeera nga naye bwatu la haula laha wala la kuwa tayina kyalina faala zauj muna

then mwaba saidi yomukyala mukwataganirawamu nomwami musobole okulaba nti embeera eyo mugikolaki mugivujjirira obn mukalauwaawame tkkeazwali nsonga lwaki mnkouugu ranaa failamyakun fala bait mali muslimin wbanga omwami talina amakulu omukyala afudde mwavu nomwamiwe talina n'abewako ewaabwe nabo bwe batyo kale nno kitegeeza nti kati olwotugenze mu bayitu mali elmusilimina fa in lam yujad bweba tesangiddwawo faala man alima haluha minal muslimina ye protoko olwo tugenda eri abamanyi embeera y'omuntu oyo fe twekwatakwata atembere embe kubanga, kubanga tujiddukiza qabaina imam mammalmmalekigambo Malik. Imam bisatu bsatu wa wahuwa qawlu fi mahabi ehanabila era ne imam ahmad bn hambal kmpi ynana kusaabagenda bagwayo abigambowaga walaara a aldanayko msnfkitab obamuwands wktagbgambayasanga

bwetyo ama ijabi takfini ala zauji mutlaan fafihi harajun wamashaatun alai ani msa lana zauji kad yakunu musiran lamaala lahu asbola kubanga msajja mnaku mwavu naak sa n mlaan laisa min alisra bilmarufi atera bwetujimujirako dala komplitire

nsanvu mumwenda ziro ziro obaku ziro musanvu mwenda ziro asatuagaziraamukaga mukaaga wamu neziro musanvu emu musanvu ziro musanvu kumi nsanvmmwenda kuba oyita insha allah obere nga ate oba oliawo ayina ensongayo eyitamubutere benatal yongera oyite ku namba ziro musanvu tano mwenda kumi musanvu mumwenda ziro ziro oba ku ziro musanvu mwenda ziro satu nkaa nkaga osembio mikaga esatu

وعليكم السلام ورحمة الله مسني سكول إذا مكدي كوي ما ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله بارك الله فيك مكالس ومكدي وفي آمين آمين walaikum Wa Wa asalam warahmatullahi wabarakatu nam tufunayo babiri tugende enshaallah omwami abacyala sinakolayo mucyala n tufunayok n sina babiri babirna ibasembeyo ali bad ikolera na aliko waalaikum salam warahmatllhi wabarakata mayadobzi nsanyuaokuwuliriza mukadde wafems minyaabiakumsalaam mulaika mubitegedeyo kuba olabanda bateryabuza kibuuzo katufuneyo mukyala insha allah mukisa gwamukyala yita kunamba zomanyi arenga boty omukyala kikirri bakyala abasigadde beiin lahi taalamugwm omukyala tumwaddeyo omukisa halo nam wa wa alaikum ssalaam wa rahmatu llahi wabarakaatu mwebala wa okuwuliriza wa amanya nedobozi wa eyongeza kudoboozi wa nsanyusa so okuwuliiza cool ajatinusula gwetera okwogera kuwano kureediyo ne allah naam

hajja tyagambye nti twogedde ku saidi bbiri zokka kati afudde okusooka mukyala mukyala wange allah ageze nava mbulamu bwensi nze kenyini bbaawe nze nsookerwako ddala nemba nga nkola kyensobodde okusobola okubanga ate mmuteekateeka kati na alikusimu nemuteekateeka paka obusobozi bwange webukoma bwemubassirina

nam naye nga kale yeyakua waamulaba kumulaba embugulu naye kati naomugabobunja eyo kumale mama weeyakkuza naye nga siyakuzala iyazaala mulaba embugulu o katinamu omugabo muban eyo atugendad ndubuza tujjako makwabo insha allah olwakadde mama wo eyakkoza alhamdulillahi omulingu gweyakora mulungi asobola okkuwa okukulamira akantu konna mubyobugagga byenaye gwe torinaamu mugabo mumaali ye omugabo ogubeera mumama wo akuzaala kyekimu ne muganda wamamawo wadde yakukuzizza muganda wamama wo olaba baluganda ne mamawo naye mumaali ye

oba omukumatabi ge agatekedwa okubanga gafuna kubyobugagga bye wlaaa alam mukirize bannaffe tubebaze mwena mbebaza nyo kubanga ahdla mnni ebint bitegedenyo nsaba taalla subana wataala abongere okutegera nkumanya nokussa munkola byetuyize byonna naye nga mbakubiriza nti ekiramubanange wekiri kifune

eddini tewejjusa nebwo buvudde mbulamu bwensi empeero sigalo ozifuna nolwebigambo ebyo mukkirize ate nve ku mpewo tusinkane owiiki ejja salamualaikum warahmatlahwabaaka nsiga ddemanya omarusuleiman kasule kulwaparfm